omusajja akyasinze okusiga obukyayi kuffe kuffe abasajja abayitibwa abanyarwanda oba abavandimwe kyekino ekisajja ekiringa ekiri ttake gafulayi bamuyitani oyo saagala kuwaanakuba kitalina matu ompulira ndowooza omukwano gwa Keith Kanabi bwe yeekwata naye fulambo bamukutte yeekwata yeewamba atulage ekkomera nze bansibira ku CMI rekodi zigye ziri ontegeera ndowooza be bantwasifalinga okuva ku CMI ne bantwala ekireka rekodi zikola ki weziri be bantwala mu kkooti rekodi zikola ki weziri atulage ekkomera